It is the final channel, be in the know. It will all end in tears. Ye ngombo ya wa social media ini rozi enaku zino. Oliwa ateka kechi ndu ndirema ya genze Dubai inga wagamba. It will end in tears. Na ye, ama wida kakatuka no ku final channel. Gamwana mwana nina rozi ne daddy Andre. Nge laba tadeko, it will end in tears. Ruachi, daddy Andre. Anabi kanga mwana mwana nina rozi amusudewo. Orenso nga endongo nga wota jimanyi kati naku zine endongo. Omuziki sende temuchari wane Uganda. So, chigambibwa, nina rozo ono yafunyejo echisajja. Echiri UK echisindi kakuzidola ezite gegekeka ne paundi ezeku ezegasa. Kati mbuno, nasara wo asule mwana mulenzo ono ojambo. Daddy Andre, nagamba ngenze na nkuba cheyo. Na yesi manyi, omuntu waba ya chara. Kwali kuchara kari kasiki, baby. Ndume yaba gambe vyo katikiro. Temu janja wazanyo, wadekale wanobosi waganda. Na ye, akajanja kari mkuchara. Kwali inga kwa njula. Katisi manyi, omuntu kwe wachade wawe. Awata nafuna, kaweta kusibida wo, titofa wo, bambaga. Chika ambibwa, nina Rose. Alino kubanga ye yachivudemu. Abantu ne batandika omusajja omwenzi wabasazeewo okusetolinga. Bannaye beera ng'ogumye. Guma kitegeeza alese buli kimu buli kirungi ky'abadde atesitinga akivuddeko n'asalawo abeere naawe omu. Kati bw'omumenya omutima kitegeeza nti nno obeera oliko ekikyamu. Obeera oliko ekikyamu. Daddy Andre. Zole zali mstambulirako zali zanja ulo. Dada Andre hawa kuba keyboard ako na kuba imbi. Dada Andre anjira katatumba. Nina Rose nebavayo nebaolele zanyo ne karo kasita. Tuke ndo kulaba. Ngate Nina Rose mkuolele za kuno. Yari aga maneda zekwe basoka zini nukubo original. Nambemu Nina Rose. Ama ule getufu nambu abivudemu. Dada Andre ne bagamba it will all end in tears. Dada Andre ali maziga kati akaba. Akaba. Tuchaka no nyereza na yege gaka gwao. Njagade jiku wanga breaking story. Ntino yege gaka gwao wane Uganda. Ebindu bino ebyo kwesu ampata. Nga bichi agenda maso. Emabe kako na vayo ne mkolera video. Nga Archbishop retired Archbishop Stanley Ntagali. Nga afude yo. Muluatu mchiachi nga gamba monsonyi we na keme kwa na memuari mchiraba. Na yekati nsaze wo. Neto onze kubanga obulamu wange ne katonda bukulu okusinga buno obulamu obokunsi. Chitufu nyo Archbishop fetuwa kusonyi wolu na kuretuwa lava je waliota galide. Tuwaga mabugambi tukusonyi ye kubana ange za nero na andivade ntagala mungeri yeyo wetyo. Akantu akono kandi televizivu. Si unagamba Archbishop Ntagali. Amandu ne wangambo yogero otya kwa Archbishop. Archbishop yavayo mu lwatu ne yetonda. Nga video najiba wamwe namwena ne mujiraba. Nga Archbishop yetonda. Katino omusajja yavuddeyo nagenda mu koti. Nagamba ha biri bibadde byambu. Kati wavuddeyo noko face nga ngensi yoneraba. Ayagalwa obukadde bisatu obwensimbi za Uganda. Paying for damages. Olw'okulya ebijanjaalo. Olw'okulya. Nkyogere ntya. Olw'okwebaka ne mukazi we nga tamanyi. Oba agenda okutegeera. Omanyi nabagamba. Omukazi agenda. Abakazi balwawo okwenda by the way. Naye omukazi bw'ayenda. Lwamukutte yongera ko bongeze 13 je mirundi jaba yenze we bamukwata lero bala emirundi 13 emabega otegere so ndozo musajja oyo abalanga zanero yavuddeyo nagenda mu koti nalopa nga ayagala payment ya damages on top of that ayagala divorce omwana muwala ono agende amuvire makage ngatafunye wadde ekikumi. Agende bugenzi. Chayagala. Agende bugenzi. Omuchara bamuita tukamuhebwa. Judith. Agende. Ngatatu te wadde chindu. Oruo kuba ya yenda. Ebindu bino kativiri mwoku liano kukombe soani.
bino yeba igamba okulya nokombe sowani mwana muwala asibemu obubwe obwangua agende mangu ngatatu nati atute nenzi jukira musajja wange am the only boy of my mother omuto oloyo omuto oloyo nera bideneri nyali ali jukira ali wandike wao the only son of my mother ngagamba don't supia me banaye nsonyiwa am the only boy of my father of my mother no zabamu sonyiwa tebamuta katino ye story etambula eri nina rozi chigambibwa basude wotawolo ateno Stanley Ntagali archbishop atwalibwa mu court ngakatambi keke nyine akokwetonda keka kozesebwa ngo bujulizi nina mukama wange mukama wange yangamba nero tokiriza nga newe wakukwata nga mukama wange njamba bulire linya yangamba tobera nga Ntagali nokiriza newe wakwata ngo fuluma mfulumi wot gamba nedda echo chibadde chifana nyiche fana nyiriza muze na yesu nze keka kodyo abasajja kemba wadde tokiriza ngati wayenze ne bakukwata ngoji fuluma gamba nedda ogo kulabika muzimu gwange sinze tokirizanga kati bami musajja wakatonda akiriza asabye chisonyiwo akoze atya era ngo buntu bagala obukadde bitano obukadde bitano bwe bagaza archbishop simanyova abaprotestant mugenda kusondera ku bishop ono kuba bami bishop ono yazimba ekizimbe kya usi yo banka kuliko equity esokolo muwa nasasula obukadde bitano sebo omusajja agamba kyazuulibwa ndi bishop ono yagamba omukyalo ono Judith asabe divorce kubawe ndowooza nga tebinajja mawulire sabayo divorce oberenga ebintu bino bivaayo ekyagundi ekyomukazi omufumbo kituveeko tusigale nga tugenda maaso n'ekyama kyaffe sebo era divorce nga 8 December 2020 our client petitioned our client's wife petitioned for a divorce before the Chief Magistrate's Court of Kabale at Kabale on ground of cruelty. Kagamonga kajakuneru miyako. Ntino, cruelty yo, chitegeza ntino, omusajja mukambwe nyo. Omusajja mukambwe nyo, kati ngono sebo agamba, katwawukane kumbe. Ayagala kintu kino kiva muvi ababereko yebagabana mukimanyi tine ebintu bino bibera bya kugabana singa mwawukana kati ne bintu bitekinze another twist lulina kuwa bishop nga yetonda kati bamutute mu court omusajja ayagala damages zabukadde bitano anai Chiyoganda chinyoma. Chinyomira dara. It is the final channel B in the no. Agana jagen jokuwa. Dada Andre mumusabire. Bibere vya hiya se para pase. Na yoku sinzi debi ama uli denga yega trendinga. Ebidi wobira gira dara antibano vachi tade. It will all end in tears. Ebidu mino. Temu vikola anga masape obo kutrendinga. Ebidu vya ufumbo bizibu. Nze choro. Wala ambiete gereza. Bibere no kumbali ne bitunulira ngambo ayi nganja akola mauli de gat sagala nange bankoleko kambere wano kufurira nsi. It is the final channel B in the no. I'm out.